Ababaka ba parliament ab'oludda oluvuganya bajeemedde bakama baabwe abajeemedde bakama baabwe ne beetaba mu lutuula lwa parliament olugenda maaso eggulu bakyomedde nnyo omukulembeze waabwe ab'oludda oluvuganya Wabwe Ssenyonyi olw'okusibira ekikokola entuula ezinaabeera wabweru wa Kampala. Bagambye nti omukulu akola kikyamu okulembezanga empalana z'ebyobufuzi mu buli nteekateeka. Otwala wa parliament olusoose eggulu olutandise enkyaleero mu kisaawe kya Kawunda Grounds ng'entuula zino zakomekerezebwa ku osankya ku Lwokutaano. Omubaka akiikira Mityana South Richard Lumu agambye nti entuula zino bandizeeyambisizza ng'oludda oluvuganya okusaggula obuwagizi mu bitundu by'obukyakkono bw'eggwanga gy'agambye nti obuwagizi bwabwe eruddeeyo bukyali butono okwawukana ku bweguli mu bitundu ebirala eby'eggwanga. Wano opposition erina obuwagizi butono kati ngaba opposition guno gubadde mukisa gwaffe okujja wano singa twatambudde edda ne tugenda ne twogerako n'abantu ne tubabuuza bannange lwaki obululu mutuwa butono naye kaakati bantu basigadde beebase mu bitanda byabwe. Ekyokubiri, buli mubaka yenna bamuwadde sente ezimuleeta wano, buli mubaka atazze wano mumanye ayayonoonye sente z'omwe w'omusolo kubanga bazimuwadde ajje atasigadde yeebase. Kati bw'oba weebase, you are sleeping on your own job. Abantu gye baakuwa. So nkubiriza abantu abandaba, mwegendereze nnyo nga mulonda. Omubaka akiikirira Kakimanya Kabonera Dr. Abedi Bwanika awabudde omukulembeze waabwe nti yeekube mu kifuba kubanga ggulu gy'atagenze wayinza okubayo ensonga ez'enkizo eziyisibwa. Kati gavumenti yeyina ssente bwe tutabeere twategeddeko nti bayinza n'okuleetako wano ekiteeso ky'emmwanyi. Kakati ffe ate abalima emmwanyi wano tetuliiwo. Abantu baffe baasigadde eri. Kati politics oyo w'ekijega twagala okumugoba. Omubaka wa parliament akiikirira Bwe South Lulume Bayiga nga naye eggulu talutumidde mwana yagambye nti baswazizza nnyo ng'ab'oludda oluvuganya gavumenti okuzira entuula ez'eggulu kwe kulabula nti kijja kubabeerera kizibu okugendayo okunoonya akalulu era yeeweze nti y'entuula zonna eziri wabweru wa Kampala waakuzeetabamu. Abantu babadde beemulugunya tetusasulwanga ebintu biyisiza Kampala naye nga tuzze okwerabirako n'amaaso agafa. Essente zino ze twaspendinga okuviira ddala mu palamenti ey'omunaana ey'omwenda zagenda ku ki? Abantu beenu bafaanana batya? Si wano ggulu wokka wabula Northern Uganda gye tubadde tutabaalira. Abantu ababadde batulowoozesa nti nno leader wa opposition kubanga ye Ssenyonyi, abantu basobola n'okukitwala nti Ssenyonyi kubanga ava mu Central Region n'olwekyo aba Central Region basazeewo obutajja mu lukuŋŋaana lw'eggwanga nga lutudde eggulu. Kakati onojja otya eno okunoonya obululu ng'oli wa opposition? Onojja otya? Abantu bajja kitwala nti wagaana okujja ewaabwe kubanga toli wayi waabwe. So nga te parliament esobola okutuula mu International Conference Center n'osipendinga sente zezimu. So endowooza eyo yabadde ennafu era ndi wano ng'omubaka wa parliament siriwalizibwa. Gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyentambula n'enguudo eyanjudde ebbago ly'etteeka erigendereddwamu okulungamya bayinginiya mu ggwanga eritumiddwa The Engineers Professional Bill ery'omwaka 2024. Ebbago lino ligendereddwamu okuggyawo etteeka ekadde erya The Engineers Registration Act eryabagibwa mu mwaka 1969. Gavumenti yeegamba kadde nnyo terikyasobola kulungamya kisaawe ky'abayinginiya. Ebbago lino The Professional Engineers Bill ly'omwaka 2024 lyanjuddwa Minisita omubeezi w'ebyentambula n'enguudo Moses Echweru mu lutuula lwa Paalamenti olugenda maaso eggulu. Mu bbago eryo era gavumenti yagala okuteekawo ebbangulira linaatuumibwa The Uganda Institute of Professional Engineers nga nonno lya kuwangula bayinginiya okubawandiisa n'okubawa satifikeeti mu mulimu ogwo. Ebbago lino Speaker wa Paalamenti Anita Among aliweereza eri akakiiko ka Paalamenti akalondola ebyentambula n'enguudo lyongere okwekenneenyezebwa. Ebyo nga bikyali bityo, ebbugumu lyeyongedde mwoleso gwa CBS Pulse gw'ebyobulimi n'obulunzi ogw'okubeera eBuddu ku mbuga ya Pookino olwa kampuni ennene ddala okwewandiisa okwetaba mwoleso guno. Omwoleso gwakutandika ng'ennaku z'omwezi nnya okutuuka nga 9 September ku mbuga ya Pookino ng'abalimisaako abantu abakola emirimu egy'enjawulo baakwolesa. Ebitongole bya gavumenti ebiwera bikakasizza okugwetabamu omuli ekitongole ekivunaanyizibwa ku ndagamuntu ekya NIRA, ekitongole ekivunaanyizibwa ku kugaba passport n'ebirala era amyuka omwogezi wa minisitule y'ensonga z'omunda Nakiwala Alifia ategeeza nti nno bategese bulungi okutuusa obuweereza eri abanajja mwolesa eBuddu kwe kusaba
abaliko kyebeetaaga ku bya passport okweyambisa omukisa guno. Tubako owola Abannayuganda naddala Abannamasaka, mujje ku mwoleso ogwa Pewosa ogwa Nsindikanjake. Tugenda kubeerayo era ku luno tujja kuba tubayamba okukola application zammwe mwena mwena abalemeddwa. Mujja vaawo nga mumaze okukola application, mumaze n'okusasula nga mukola ki, mufunye appointment, mwetegeke bwetegesi kugenda yonna gye mwagala oba Mbarara oba Kampala okukola interview zammwe. So tubakuutira mwena mujje. Mu ngeri yemu ekitongole kya NIRA kya kusimba amakanda mwoleso gw'e Buddu okukola ku nsonga z'endagamuntu era bonna abaliko bye beetaaga okutereeza ku densite zaabwe, kitegeeza nti baakuyambibwa. Mu mwoleso wategekeddwawo emisomo n'abakugu mu by'obulamu, olusisa lw'ebyobulamu, okuva mu ddwaliro ekitovu ng'abantu ba Ssaabasajja baakujjanjaba endwadde ezitalizimu, okukebera amaaso ku bwereere nga kikoleddwa Medi Optics, ebisanyusa by'abaana byonna bibiri n'abayimbi n'ebirala. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omupangisa alina eddembe okubeera mu nju gy'apangisizza nga tataataaganyiziddwa nga munnamateeka Magirani Kazibwe bw'annyonnyola. Era singananyini kizimbe amala gayingirira buyingirizi mupangisa oyo nga tamaze kumulaalika, n'ajja mu nnyumba eyo n'atandika okwekebejja buli kifu kyonna ekiri mu nju. Oyo mupangisa wa ddembe okuwawaabira nannyini kizimbe ekyo. Era singananyini kizimbe omusango gumusinga, kkooti esobola okumulagira aliirire kuskulo ensimbi eziwerera ddala okumumalako eddembe lye okumusumbuwa. Yaliko mbaka wa parliament wa Makindye Ssaabagabo Munisipaali Emmanuel Ssempala Kiguzi Ssajjalya Beene yegayiridde gavumenti ezzeewo banka ya Begasi ya Cooperative Bank n'ebitongole ebyali bigiyamba okulaakulanya abantu, gamba ng'ekya Produce Marketing Board. Omubaka Ssempala abadde asisinkanye n'abamu ku bakulembeze ku byalo eby'enjawulo abamu n'omubojjedde obwavu obuwunya n'okuwunya obuluma abantu mu bitundu bye bakulembera. Agambye nti mu biseera biri nga banka ya Begasi ekyaliwo, abantu baalimanga ebirime byabwe gamba ng'emmwanyi, pamba n'ebirala, naye nga tebalina kye beeraliikirira kyonna ku butale, kubanga Cooperative Bank yalina ekitongole ekibayamba okutereeza obutale n'ebbeeyi ng'ekya Produce Marketing Board ne union endala etakyaliwo kaakano. Kiguzi Ssempala kinoganyiza nti enkola ey'obwegassi gyokka ejja okujja Bannayuganda mu bwavu nti gavumenti esaanye kotogera bannansi ng'ebateerawo ebitabayamba. Nga waliwo ekitongole kye bayita nga Produce Marketing Board, nga Produce Marketing Board is stabilizing emiwendo gy'ebirime byonna. Asooli bwagwa nadda ku siringi 2,500 nga yandibadde ku 10, Produce Marketing Board yamugula ku 10, omulimi n'atafiirwa esente nezimune n'ayingira ate kasooli n'amundereka. Kaakati bw'alinnya ebbeeyi nga awa wado season nfu, badira kasooli ne bamuzza ku market era n'asigala ng'agula 10. Kaakati nolabanga abantu omulimi efunanga stability eyo n'abanga akola kyateeka okukola. Mbeere yasabika lisoliso wa gavumenti IGG anoonyereze ku nkola ezize zigunjibwa gavumenti eno nezipokerwamu n'obuwanana bw'ensimbi kyokka nezifatoge. Naye olwaleero abantu bonna bayandayanda buyanzi yanzi, oddira ssente za PDM n'oziwa omuntu atakolanga ku mulimu na gumu, n'omugamba kati tukuwadde ssente tandika, atandike ki? Era obuzi muwadde kuzirya. Ensonga endala bazireeta mu kaseera ak'okunoonya obululu, kati oli bw'obalizimuwa ate n'omusaba nkalulu era n'omugamba inegwe we n'akawa ssente, lwaki tompa kalulu? Kitegeeza nti kati ozimuwadde lwakalulu kali era bwazirya. Era njagala tegeeza IGG bw'obanga omulimu ogukola bulungi tukwegayiridde nnyo noonyereza ku programs zino. Ono akikaatiriza nti abantu abaalinga mu cooperative unions baziyagaliramu nnyo kubanga zaabawanga ebbeetu okwewola ku magoba amatono ng'ebirime byabwe bibeeyimirira, oluusi ne be byabanga tebinnatuuka nga baweebwa ensimbi abaana ne basoma. Obwakabaka bwa Buganda bufalasidde abakulembeze b'obwakabaka ku mitendera egy'enjawulo obutagattika byabufuzi mbuweereza, kubanga obwakabaka tebusosola mu byabufuzi kagabeera amawanga obenzikiriza. Bino byogedde omulangira Felix Mutesa mu Lubiri e Mmengo abadde ayogerako n'abantu b'omutanda abavudde mu ggombolola ya Myuka Nakawa mu Kyaddondo abakiise embuga ne baleeta amakula.
nga mukola emirimu gya Ssaabasajja mwewale nnyo okugatta ebyobufuzi mu mirimu gya Ssaabasajja. Ebintu ebyo bizizza nnyo obukulembeze bwa Ssaabasajja, ate naffe ng'Abaganda bituzza emabega. Bwe tuba tukolera Ssaabasajja, tukolere Ssaabasajja abazannya ebyobufuzi, ndowooza tusooke tubazze ebbali tukulembere abaami n'abazaana n'abaana. Omukungu w'ebyalo bya Kabaka, Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka Omukungu Lutu Moses, abudde abazadde ku nkuza y'abaana era n'abasaba okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana baleme kubalekera nsi. Tolegeza mukono, bw'osuula omuggo obuuna fiye. Omwana tumubonereza, tetulwana naye. Nze era kusomera abazadde abasomesa mbaga nti nze owanga akubwa abonerezebwa, kasita omusomesa tafunya bikonde kulwana naye, naye galamira kubba ekifaalu, tayinza na kujja kundoopera mbuba nkubi kuzuuloopa biki. Noolwekyo mbasaba bassebo ne bannyabo abazadde, buvunaanyizibwa bwaffe mu kiseera kino eky'oluwummula. Omumyuka owookubiri owa Kaggo, Dr. Fiona Kalinda Nakalinda, awanjagidde abaami b'Omutanda bongeremu amaanyi mu lutalo lw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Kamala okufuluma eraga nti wano Kampala Metropolitan awali omuli Kampala Mukono ne Wakiso, abantu 84 be bafuna obulwadde omwaka ogwo. Bwe bogabanyizaamu amangu kitegeeza nti abantu nga 23 oba 24 be bafuna obulwadde buli lunaku. Ekitegeeza ne kakeerera kati eri abaakoze eki abamaze dda okubufuna, naye eryembi nga basinga bavubuka. Mwami wa Kabaka atwala ggombolola Myuka Nakawaayi yansabye abazadde bongere amaanyi mu kuteekateeka abaana Buganda era okubeera n'abavubuka era abatuuze abalungi ab'enkya. N'okwogera oluusi bye batamanyi, ssebo mu Myuka Nakawa evumirira enkola eyo. Era tujja kulwanira wamu okulaba nga tusirisa abantu abo, kuba tulina okubasirisa. Obwakabaka bulina okubeerawo kuba bwaliwo we buli ate era bwakubeerawo. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Rwenzori Minowota. Geefunire olwaleero amazzi ga Rwenzori agajjudde ebirungo by'obutonde okuva mu maka ga Rwenzori, kampuni ya Coca-Cola. Dr. Tom Ssenkungu annyonnyola ku bulwadde bw'ebizimba mu bakyala. Ebizimba ebiyitibwa fibroid mu bakyala, abantu bangi batera okufuna ebintu bino ne batabitwala ng'ekikulu. Kale ate ng'obubonero bwabyo bwangu nnyo obutandikirwako. Katugambe omukyala ogenda n'olaba ng'olubuto lunene okusinga bwe lwalibadde, ate nga bw'olukwatako owulira nga lugulumba lugumu okusinga bwe lwalibadde. Oluusi ng'owulira n'ekintu ekiringa ng'ekikutambula, kubanga ekizimba kino oluusi kigiina n'ekigejja, bw'okyekubira side ne side nekiba ng'ekitambula mu mubiri gwo. Ate bwe bagenda mu nsonga ziba nga omusaayi guba mungi nnyo, balwamu nnyo okuvaamu, oluusi baziddingana n'onkulumizibwa ennyo nga bali mu nsonga ezo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Sedika Real Estate. Abatunda n'okugula ettaka ku nguudo ez'enjawulo mu Uganda yonna. Basangibwa ku Galuleba Building e Wakiso. Essimu 0702-939-377. Klabu y'omupiira ya Express mukwano gw'abangi mu butongole erangiridde enteeka nsi z'omuwotanyi Saidi Kyeyune mu nteekateeka gy'eriko ey'okwenyweza nga etekera okuvuganya obulungi mu Uganda Premier League season ejja ey'omwaka 2024-2025. Oyo bako bokansi omusanyu Express ebuyisizza ku mikutu gya emigattabantu era olw'okusinga aguliddwa okuziba eddibu lya Ramzi Kawoya eyayigase ku klabu ya Bull ya Uganda Premier League. Saidi Kyeyune ekiseera ekiyise abadde talina klabu gy'asambira oluvannyuma lw'okwabulira URA omwezi oguwedde endagaano yeweddeko. Ono mu klabu ya Express yeegasse ku bazannyi abalala abaaguliddwa nga Emmanuel Waswa, Sam Ssenyonjo, Geoffrey Gaganga n'abalala. Kyeyune ebbanga erisinga obwenji alimaze mu klabu ya URA gyegatako mu 2011, wabula mu 2021 yabaabulira n'agenda ke Sudan kyokka oluvannyuma n'akomawo. Sizoni ejja Express empiira gyayo egenda kugikyaliza mu kisaawe kyenda kivuba okuva ewankulukuku gyebadde ebbanga eri emyaka egisoba mu 30. Uganda Premier League sizoni ejja yaakutandika ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogujja.
ogwomwendera ku lunaku olwo KCCA yegenda okuggulawo ng'ettunka ne URA mu kisaawe Lugogo mu Kampala. Village ogosalongo be bannantamegwa ba sizoni ewedde baagiwangula oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka 20.